Yes, mbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya mwena mwena aba following afa TVG nembebazi nembagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga kade ekiri ku Canan nandi kisa kinegula olw'ensonga nti enkuba etonya bitya enkuba ennaku zino jjukira season ya nkuba Pastor Rose Bugingo ngedde okubanga konfaminga ng'agamba nti ensimbi ez'okuba nti ne batandika okubanga basima n'omusingi ogwa Pentagon ensimbi teziriwo olunaku olw'eggulo era nga byemu ebikola ki ebitambuzibwa ku social media abantu bangi bavudde nga bagamba Uganda Police okwata Rose Bugingo omusumba nti wano kubanga kubba nti Endiiga na kuzibuzaabuza olw'ensonga omwaka ogwa 2023 yategeeza n'agamba nti balinawo almost obuwumbi busatu era ng'omusingi gena kuba gutandika okubanga gukola ki gusimibwa mu mwaka ogwa 2024 yabyogera mu 2023 kati 2024 n'agamba nti bagenda kukola ki bagenda kusima omusingi jjukira 2024 yalumbibwa abatemu n'akola ki n'abiyimirizaamu ko era buli omu yakola ki ekitegeera nga naawe ng'okiraba yali alumbiddwa abali baagala okubanga bakola ki bamutta n'abyongeza ebyokukola ki ebyokusima omusingi n'ate guno omwaka ogwa 2025 yavudde nakonfaminga n'agamba nti n'ez'omusingi teziriwo kati ziba zaalagawa zizi yasooka okubanga ayogera Olunaku olw'eggulo waliwo obufaananyi obwafulumiziddwa nga bw'obulengerawo nga balaga nti Endiiga zayongedde okubanga zikola ki zeetoola ku ndowooza omulengera mu Bisooto Bisooto kiba ku Canan Bisooto kiba ku Canan jjukira bamugamba aliwo enkokoto yagaana jjukira kati bw'oba oyiyewo enkokoto kiba kizibu ekisooto okukola ki okubeerawo n'etenti zennyini zaayolika Endiiga ezisinga enkuba bw'etonya eziggwerako ezimu omusana bwe gwaka guzigwerako ku Canan wanene Canan landi nnene nnyo nga bw'okiwulira ne bambi ekisooto ekiri kikambwe ettaka lyawo liserera okufaako obufi ettaka lyawo liserera mune ebyo ebitambulatambula kadde kano ku mitimbagano egya social media naye nga mukulu Rose Bugingo yayongedde okubanga konfaminga ng'agamba nti ensimbi ez'okuzimba Pentagon zo teziriiwo stay on YouTube platform ojja kubafuna ebisinga ate ebyakabi yayongedde okubanga akakasa Endiiga n'azigamba nti ensimbi ez'okuzimba Pentagon zo teziriiwo naye nga tejjukira already yabagambako dda nti alinawo biliyoni 3 oba mu obumbi oba 5 alinawo biliyoni 3 ndowooza n'ekitundu naye kakati zaalagawa biliyoni 3 n'ekitundu zaddawa zaddawa kwaye saa zinagamba nti nezitandika omusingi teziriiwo naye nga tejjukira mwaka ogwa 2024 yali asobola okukola okutandikako omusingi kuba 2023 yakonfaminga n'agamba nti Pentagon kantu katono nnyo naye nga tejjukira munnaye Pentagon bw'aba asooka kuginyoma Pentagon nene material gwe bajja okukozesa biki byuma twala tugende ba engineer ayagala kubajja bweru byonna biba bitwala ssente ebyo byonna kiba nafundikidde mbagamba nti Pentagon teriiyo ekisooto kiriwo ne Pastor Bugingo yennyini aserera Endiiga zisiba zigwa bigwa ali ku Canan landi olw'ekisooto ekiri wali ekisooto kingi ate season kati yankuba ebisesinga olusi ebisooto ebyo babiwummulamu ku season nga ya musana babiwummulamu naye ate omusana basinga guba gukola ki guba guwokya ne guba gwerako gubakosaamu nagwera n'enkuba byonna bikola ki byonna byebakosa kakati munnange byebyo bitambula akadde kano eno bagita TVG naye nga muba muliyo nga mulinda Pentagon erabikanga etaliiyo ekyamazima yo teriiyo Pentagon emirimu egiriko mingi emirimu mingi nnyo nga gyenkomeza emirimu omulimu munene sente nyingi Endiiga tajja sobola zijjamu ezo sente Pastor Bugingo tajja kusobola aye ekisibo ekiriwo already zasola bati zakola ki zakola makwakati ezo biliyoni 3 n'ekitundu zeyagamba mwaka gwa 2023 nti zaalinawo zaddawa oba oliawo singa badde azinawo yalisonze endala nga 3 nange na biliyoni nga 6 abasajja nabawako 30% yagamba nti ekyaki kijja kumalawo biliyoni nga 12 oba zeyagamba kuba abazimbi bo bagalako 30% batandika omulimu naye kati ne biliyoni 3 n'ekitundu teziriwo naye nga tejjukira yekanyini yakola ki yekanyini yakonfaminga nti waliwo biliyoni 3 mu obukadde oba 5
bilioni 3.5 kati ezo bilioni 3.5 zaddawa zalagawa abasinga kibeebuuza tolaba n'endiga ezansi okubanga zikola kizeesala tebakyaliwo bangi. Pastor Bugingo endiga kituufu akoseddwa nnyo endiga olunamba ati kale yeesaze kuba singa badde akyalina endiga nga ze yali alina luli nga bakyalina Teddy amazima baaliwezezza ssente ezo. Ate Teddy alabika engeri ebintu yabikwatanga bulala okwawukana ku Pastor Bugingo kwandowooza Teddy ye nga sente bwe ziba za kuzimba church siba za kuzabiza church kuba Teddy agamba nti yagenda okuvayo nga bateekateeka kubanga bagula ettaka olw'ensonga nti esente baali baziwezezza nga n'ettaka bamaze okukola kikumanya bagenda okubanga baligula nga n'okulambula balambudde nga n'essente bazifunye nga bagenda kusasula ttaka. Ne Teddy we yawukana ne Pastor Bugingo byonna byakomaawo kiba kitegeeza nti Teddy yali afaayo nnyo okusinga kwani okusinga ku Bugingo afaanyi tafaayo bulungi nga Teddy bwe yalifuddeyo nga bakola ki nga bakyali wamu kyeva Teddy bwe yakola ki bwe yawukana ne Pastor Bugingo byonna byakomaawo ebyokuzimba church byatandika kubanga bisoobanga nawolovu nga byakusikaŋŋana paka nakaakati ate nga yo church teriiyo. Teri endiga zino okubanga zikikkiriza nti yo Pentagon teriiyo mbagambe nti Teddy okugenda okuwa Pastor Bugingo n'agenda Pastor Bugingo kyamukosaamu kendiga Pastor alinanga endiga nyingi ate n'ebino byennyini bitambuzibwa ku social media simanyanga ebyokuzimba Pentagon ate sente teziriiwo ate biki bireetera abantu okukola kyokukendera abandiwaddeyo essente ati bati agamba yi watugamba bilioni 3 ozirina ate wali tugamba nti tolinaawo wadde ezitandika omusingi tolinaawo wadde olwataano sijja kuwazanga nazo kola ki ozibulankanye kubanga eri abantu sebasobola okukwata obukadde bwina agamba kabuweeyo ku nnyumba ya Mukama kola omulimu gwa Katonda ate si omu yekka osobola okufuna abali mu up country abali ebweru w'eggwanga nga lwaki toziweza biliyoni ezo nga lwaki toziweza kaakati munnange byebyo bebitambulatambula kadde kano ku social media bagita Faadi TV akasente konna ziba ssente ate Bugingo n'amateeka alina mangi takwata bwa 10 takwata nusu naye musajja Wuuno essente azeetaaga naye akola amateeka essente yonna ebezze ba ssente tibula kisingosi gavumenti zikuŋŋaanya essente nga emisolo nga mingi 10 sente ziba nnyingi ezo nusu 5 ziba siringi 20 ziba ssente gigi ziba siringi 3 ziba siringi 5 zitukesa neziwera kati ye Bugingo yazigobanga ebiseera ebisinga n'ekikumi kiweze ssente ssebo naye sebo yagalanga 10,000 mpunga yagala yesimanyanga 5,000 kudda waggulu. Bagita Faadi TV Bugingo beera bulungi mbagala nnyo mwenna naye nga ssente buli ssente eba ssente mweraba.